Entanda yobulamu wanu ku Delta TV kutusibwako Chapa General Enterprises Limited mchikubu haba kutusa ko Prestige Margarine, Nala Noodles, Toss Detergent, Jamal Laundry Bar Soap, Lanzo Bathing Soap, Rinsing Cooking Oil, Kappa Oil, Chapa Mandashi, Kasuku. Tukole yengombo ya feko Delta TV. Tutaandi sokola, mbaka santugenda kola vina, nga yivitagi siwa, okola inshallah. Rwale na kuzini mkama wange, ate ila mkwano wange, ate obi wange, mchitie chilela, Sheikh Yasin Abbas, chiwewa. Mkuu wa dawa mu Uganda, abadde asumuru de ntanda yobulamu. Webadde tandi kidoku nyuma, ate ni muhimiriza mkatono. Nenjagala kusaba Sheikh Yasin sabukilize. Naam. Manye bigambo bikuvambyo na zemi mpomera. Alhamdulillah. Gito ari tukirira amadala no yogera akagambo. Njagala nabi nabarungi bano bakategere. Chihe yogede chigambo na gama nti ekintu buli ekintu fetu ino kuchogerera. Mukifana necho. Era fe banadini fetu ino kuvayo kuogerera dini. Songa lwachi abantu banjo lwalero besambi dini kubanga banadini to sirise. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nga tuli ku musomo tuli ko koze bulungi okuleta ensonga eyo. Olwaleero tibayite dini buli muntu akitegeera bubwe. Nze omusiraamu nina bwe nkitegeera n'omukristo nina bwe nkitegeera n'omukristo aya nina bwe nkitegeera. N'eddiini ewe buntu. Omuntu alina eddiini. Yenna eddiini gy'abeeramu aba alina obuntu kubanga alina amateeka agamufuga. Edini yowe eri obulinzikiriza kati nze ndi musiraamu busiraamu webuli naye obusiraamu buno bwali butandika bwatandika mukama ati bulina babwogerera nga n'ababwogerera baswala okwogerera obusiraamu nga batya mpaka Allah we yabaga nti temwetiirira fasitaamu bimatuma ekintu mukyase mukitegeeza abantu bali mwatu ne bakyogerera bayingiriranga mu bayingiranga mu butale ne badda ku street nga bogerera dini dini ya manyika n'olwayo na fene tugimanya sera kyatuuka ne sitika nga tukyali ajogerera ne batandika okwogerera ebirala olwaleero abantu bogeredde emipiira gitegeerekeka era abalabi baffe bonna buli andaba ayina ttiimu y'omupiira gyawagira ate nga sinawe yawa ne Uganda kubanga waliwo abajogerera abantu bogeredde ebyobufuzi bitegeerekese era abantu ebyobufuzi kati oli abuuza day to day amanya nti kino kye kigenda mu maaso n'ebirala ebikubanga birina ababyogerera en eddiini nayo tulina kujogerera okulaba ngaekumawo mu bantu tulina kujogerera okulaba ngaekumawo ki sinanze nkola omulimu ogwange ne njogerera ashirafu n'okola ogugwo n'omulala n'akola ogugwe neefuna aboogezi bangi mwati eddiini egenda kukuma mu bantu nebwe nnaku ogenda okulaba ngaenaabuuka kubanga abajogerera batono n'akadde ketujiwa kabeera katono mpiira guba gwa ddakiika kyenda gugwa tebaagala gugwe abagulaba naye gwe bwogenda kukutuba nga baga nti kuwadde eddakiika asatu seeka kutuba ya wano neswala ddakiika makumi aga ogenda weba ogisoma ogenda okulaba nga mulimu n'abasumagira aye kitegeeza tulina okwedivayizinga bane tukomeo twogerera eddiini eddiini egenda kuzza obuntu mu bantu era tegukowa tosobola kugamba nti nsitukewo zeyongeddemu asatu nsitukewo n'abagogerera bagunyumisa kati naffe eddiini tulina okujogerera abantu baginyumye ate eddiini egyo enjagala tutandika okwogerera tujje nnyo eddiini ey'okugamba nti tugisomesa abantu batiise nnyo okugiyingira kubanga waliwo eddiini nga nkambwe genayo ddiini muntu wajja mu muzikiti ngaawo asomesa misota giri mu kabuli kituufu weosomeseza eddiini naye wa ffe banabalaaga bakugamba nti okugamba nti oli mwogezi mutuufu baga nti mutwabakat el kalaamu limuktada lhaali ebigambo birina okukwatagana n'embeera ekola ki kati abantu baffe tulinde kubasomesa emisota egyo egyakawalaata shujaa al aqra
tulindeko jiba kolechi ebintu bino biba kuata ku chala bewuwe waka chituba tusokere ku ebyo tubabulira Luganda runa ekyo kiri waka kimukwata kecho tusoke tudde ku ebyo eyo din kijja kuba tusa ku kiri kinange nokutuka tenga tekyetagisa na kuogerera tudde yashirafu kumzadde Je suis un peu plus de temps. Ujya kubera nga enkoko ugiraba inawe tukane singo umuntu okutegera enkoko bwezaalo bwana bayo tebuleka bwetu ninga enkoko kinyonyi atengeza debunji atezaala na bunji omulundi gumu gwo muntu kizibu kuzaala bana nozaala nga abe enkoko bezadde nabo satu cheo ni seraba na mawu era abamule bawandika ne ogambo tanti enkoko esinzizo omuntu obuvunanyizibwa kitegeeza nti waliwo omuntu obigendo mu bigendo mmojesa omuliro bwongo Katonda buyatuwa kyetusinga ebintu byonna ebisigadde ebirala byonna byonna birala bitusinga empologoma ekusinga amaanyi enjovu ekusinga obunene ente ekusinga obunene buli kimu ebitusinga neffe Allah yatuwa bwongo kati obwongo buno bwe tulina okukozesa okulaba nga tubukozesa bulungi tujjemu Katonda kyayagala nagambye abantu bano babiri ngenda basomesaako nnyo omuzadde n'omwana tusookera ku mwana kubanga wewe wansiko ku muzadde natuka ku muzadde nawe werinde tuddeyo Allah mu Qur'an butya bwakubiriza omwana okuwangala ne muzadde we Mungu atugamba mu Qur'an omwo agantu wasaina linsana biwalidayhi Allah mu bintu byakubiriza omuntu byakutira omuntu nze nawe yatukubiriza nnyo okulabanga ku mbeera y'abakadde baffe tubayise empisa esinga okuba ennungi kyetwayogeddeko olunaku lwajjo n'ensonga n'agyogera lwaki wano yayogera babiri ne bwayogedde ensonga eri tukiyita dhikiru lkhasu baada alam n'ayogeramu ekyenjawulo ku lwaki abakadde oluvannyuma lw'okubanga bombi abaleese n'agamba ekilwaki omwana waali badde mulungi eri bakadde bo nakibanga takirese ku baluganda balala ku baganda bo ku bajjajjaabo ate nga nabo bakulu aganti hamalatuhu ummuhu kubanga maama yakwetikka ekigambo Katonda kyakosiza kwetikka yakuwanirira ng'akwetise mu lubuto lwe naye netika gye yakwetikamu teyetika omuntu bwoba wetise omugugu ne bampa mu motoka nti nzivuze kiro z'omuceri ataano gye nzituusa ntuusa ataano bwe baba bampadde kikumi gye ntuusa ntuusa ki kikumi era emotoka yebagiwala nti yetise taani bweziti naye maama ye teyetika taani bweziti wabula Allah yagamba nti wahanan ana wahan obuzito bwe yetise olwaleero enkya bukyuka bubeera bulala bwe yabadde nabwo olwaleero enkya bugenda kuba bulala ekitegeeza nti gwe ow'emotoka tulere ogyolaba eba etise netani ziyavudde nazo emumbaasa zetuuka naze kampala naye ono wahana ala waha obokendezaako naye ono buli lunaku obuzito bwe yabadde nabwo eggulo olwaleero babukoze eki n'atakoma ku ekyo kyokka ku buzito kubanga bumweyongera buli nnaku Allah n'amusaasira n'akuzaala mu kuzaala owoko ekigambo Allah kyeyakozesa yagamba thumma sabiila yassarahu ekkubo mwakuyisiza okuzaala Allah yalyanguya unless tewali muntu alinako magezi Allah yayanguya n'agamba nti omwana ayitewo kati kutulaga ekifaananyi ky'olimu mu bunene bwo mu butono bwo bwenti ekkubo eribale nalinda temulyalifaanana litya ne Allah yalyanguya era bwobanga owuliriza bulungi ebirango by'olwaleero ebibika mulimu bibabise yafudde azaala momenti bangi abaali bagiyiseemu ne bweba otuludde ku bijja ewammwe waliwo bebaali baziise nga bafiiridde mu mbeera eyo yafudde akolaki nono n'embeera egyayiseemu tagamba nti ogwange mukozi guwedde
Allah gantu wafiswalu fi amain. Na tuwala imi yake midale ibidi. Wali enyezi muenda. Chizimu nyo gamanti moto kayavude Mombasa ya Kampala. Etambuli dewe miezi muenda. Ndiya yafanya dewe miezi muenda. Chewu njisa. Ila wabala naku. Ngora seka tutika moroka kuwa Japan. Ere muza ntie tukadi. Miezi. Miezi satu erudewu. Nejiri jiba muenda. Wahana na ala wahana. Obuzito kwa yabade na buguru. Ruali wunga buwachuse. Wafiswaluhu fi amaini. Na tuwa lene miyake mirale eviri. Ngachaa kutunulile mbeda jorimu. Vunanyizibu wabwe bunanga buli munsi ngozi. Ya ino kutete kanyolida ato li ride mubude. Onyede ato nyolide mubude. Webise. Mze mchala wange. Uchanga ava mkuzaya atia yaza yokola. Tadanga mukola. Sasa ila alikumuto. Nenga. Na gambi jonti apamu kama awe. Kati obwa mukamawe njagala kuchita tuchitwala anga ngabwo kiraba nti buno buvunanyizibwa Allah ya mutu byamuwa wa mukisa abamuzadde mulungi abwetise olwale abazadde ababi barwe tikulada oli azala naga ndi kastanza dda balabirira bakole ki balabirire nazala na musula naye feba mama bafa watu zala yakuzala yanzala abalamu nabafubo Allah basasi labaluo emiyake ebiri ngale ayikaka santi akulabirira oyonke ebibera mu myaka ebiri bingi olubuto lwesiba natetenkanya ebirusumulula ne rusumulu kukekiro agenda okulabanga wenyola nakwatake mabegeno agenda okulanga waliye ebinyogoga nawunya kunaga nti ate matubunya bulungi asumuru kusate bunya bulungi bucho bwa bunya bulungi enso kwa cha gambi Allah tu wa sainal insana mu bintu byetwako kye kigabo kitegeza twakukira twakubiriza omuntu kumukadde okubayisa bulungi naleta yono khaswa owenja ulasingo kulo muli agambi enti bwa badalu gile kigambo kino agandi wa fiswalu fi amain emyaka eje ebiri obuvunanyizibwa obwo tewali kitonde munsi kibulina ku kitonde kinnaakyo okujjako omukadde. Tewali kitonde munsi kibulina ku kitonde kinnaakyo nga obuvunaanyizibwa ku kitonde ekyo emyaka ebiri okulaba kiridde kinywedde kiramu mu budde okujjako maama okujjako ani n'agamba Allah nti ebiseera ebisinga twebaza abantu bebaza nebaza enjawulo twebaza nnyo katonda tumwebaza olw'ebyengera ebingi byatuwadde ababebaziza twebaza nnyo bakama baffe ku byebatukoledde twebaza nnyo bakyala baffe ku byebatukoledde ne Allah yatugamba nti bw'oba weebaza yagamba nti anishkurli bw'oba osazeewo okwebaza nebaza nze katonda ku bingi byokoledde newaga nti waliwalidaik n'abakadde abakuzaala tubeera biro bebaza muntu buli lunaku mukwebaza tube gutuzukusa kumacha ababadde mu nempeke y'obukkiriza bebaziza Allah era ebigambo byogedde alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur Allah bamwebaziza nebwe mukufenna abatulaba ani yebaziza mukadde onoga nti mama nkwebaza okubanga wanzala neyongeddeko bingi bweyongeddeko nze okwaleero ngamba nti ndi direkita wa dawa nga bwe ugambye era nga bwe kiri nga temunaba kunebaza mwebaza oli yanzaala ate mwatu ekyewunyisa ku bakadde abo bwe bibasanyusa n'abanga yeye ate nga si yeye ashafu ozimba ennyumba omukadde n'asanyuka okusinga gwe yagizimbye n'ogula emmotoka n'asanyuka okusinga gwe yagiguze kati Allah kyagamba nti anishkuruli munebaze nze katonda wa mukufu bana batonda singa saali zeti mwali baddewo okubeerawo kwa nze mbabeezaawo buli kimu ne waliwalidaik n'abakadde abakola ki buli muntu fisanga wakaseera weebazenga maama waliwo kintu erimu zino zetusoma enkambo zatunula wala abazungu kakite nti bazungu webakireeta baateekawo olunaku lwa maama Mother's Day lwoza n'olwataata gwe luli kati
fabasoma yiri mwenjega tugena ntugama nti bitibiri yo mu busilamu nabite yabikola tunonya bidimu yiri mwevumirirwe okusima mama yiri mwevumirirwe okusima tata eba yiri munjega mfutera kugande tete tetuvumirira kusima ne tu watu agala abantu bachikole nga chabulino oluna bobanga oluna kubulina ko lyemve buwo no gandi kujuma ngenda kulyanga nyama nazo zibamba zibate zisinze ku ntulaze walide zibate ziti sinze kubijanja biwalide kati chiri chijanga fisa yebu na kuluwe ntiba luwe mwongo ganti kankulili mami chenja ulo sima nyi hivoka funye bulonji na hati nze nkateke denyo cheka tukubiriza nti mama tichikugala na bulu nako ino kumuagala elo tekedua mama okumuagala lero nencha noko sencha neluli mama ino kumuagala na hati kulunako uluwa Mother's Day uluwa Father's Day toina kuluvu medira aa unako ulo cheka tukaya nti chitegeza kubisamu yu na Bole wa mama omukolere ekinene bole awo kiraga nti omwebazizza olw'okuba nti yakuzaala lwaki bwe kityo Allah jalla jalaluhu mu Qur'an erimu eno kati kitegeeza tulekerawo kugisomesa erimu eyokuvumirira Mother's Day ng'ovumirira tewalivumiridde ebira naye olunaku lwolude nti lwa mama olunaku lwe baluvumirira Lulu ya njiru wa tata. Uruna kule baluvumirira. Chirunja wawari mkati ya wagamba ya mkama mwe hakulira dawa mu Uganda. Ili mweyo seka jitugobie ko. Kuvumirira Mother's Day. Kuvumirira Father's Day. Seka agami tukome. Ulu wa lelo. Wa chitu tukugila we chitu. Allah ya tukame mkuraani. Tukwadhakiru humbi ayami la. Mbajuki ze nakuza katuna. Katunda ini nakuze. Katunda inachi. Baba katunda ini nakuze. Bana batestesi ni bateka dimaga ndikati musiyo natu fudde ndi lunaku lwa mama. Buli muntu jukire ensibuko ye. Buli muntu jukire ensibuko yo. Allah ya baba lagidde okuteka teka. Amaiti abantu bera bira ba mama babo lina asibo nasi na mara ku wiki ngatamu kubide kasimu. Ncho chingi seka. Nere tata na mara ku mwezi ngatamu kubide kasimu. Seka abamu bazikane basule yo tebamanyi tebadanga yo kulaba kutana za bachi. Fa basomesa. Botuba tusomesa kusomero iri munyingi yitweke dwo kusomesa noba lai tusomesa syllabus je baita syllabus niba kuteka tekera byo lino kusomesa nundi bila na jebiri kitegeza kino bachikoze nga cyanjawulo kino kiteka teke dwanga cyaki cyanjawulo nero nna kuba kuteka teke dwanga rwanjawulo nanga kuba debira na jebiri kufunyenye seka nagamba kubakadde naga ntwa injahadaka omukadde okuba lokubanga mukuru n'obukuru bwe nibwo aba kugudde ko lutalo kuchi ala antushirika bishaya ekisimbo bunene mu bintu katonda byatagala ku nsi kuno bakita shirike kumugattako kubanga omusinza atengo sinza yo n'ekintu ekirala ye zambi elisinga ye mama wa mama zambi gonna era Allah ya mumazibali aliyogerako yagamba nti ebirala byonna so bikusonyi wangu ofudde nabyo nela ya kufira yushiraka bihi afudde nga ina shirikita genda kula ki obwo bukuru bwo mukadde laba Allah bwayogera ku shiriki yaga mukadde nga kugula ko lutalo ala antushirika bi ongateke ekintu ekirala yaga nti fala tutihima automugondera kushirikira nkola ki naye ate tomuvuma yagantu waswahibuhuma fi dunya maarufa service disigalide zonna ku nsi zaatekeddwa okuzifuna zimuwe mukadde yekka katonomyesa mama ono si musilamu asigalenga muwasente za Allah bwe mba twogera ku mama sitwogera ku dini era tuna mpulira nga nkikola nga njogera ku dini ya mama oba dini ya tata njogera ku mama anti kyenti andi munamuwasente zange atagenda kuzinywa mu omwenge oba nebwazigenda mu lubaale sigalenga mu zimuwe kye bayita mama
tekiri ko nzikiriza sinjalo kutuka ku tekiri ko gwanga tekiri ko chukula tekiri ko mbera mama aba mama tata aba tata gwasemba okubanga ine dini ngabo tweita ori asemba okubanga imwono olifunga tata we tata we mama we. Ya Allah bantu waswahibu huma fi dunia maarufa echiye nsema Qur'an nzikiriza ila sinajua kani ni hii mpuliza chinene mwakura chini atuonda kiliza tuchikiriza fena ni kubanga mamu ono si musilamu muwagu lomu wengi hati ogena musilamu la kubanga mumie sentezo buotazimu itagenda gunyo omwe hende gwezo gamandi sente singa ganti mpange ende nywemu ezo zobotali muwa kuluwa kubanga ebizibu binzo okuvamu oizo mwede tebichi sentezo zino zinzo mwede omwengu kwa mwede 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 tebizibu nebo mwede senteze oba anyede oba tanyede gwe tebi kuataku swahibu mwafiduni ya maru hela to gana anga no ganti mama angisige na muwa sente kubanga agenda zigula muwa mwenge anga kwa mwede chema ye maru fenu obwana bafutu limba nti kamutwale sukari kamutwale sabuni kamutwale ebikozisa ebikozisebwa senta ajenda zikulamu gumwe sente ebidile tebikwata ko simu silamu ngenda kola chi agule mwetoke ya Christmas ne wagule 10 ka amatoka agule 10 maarufa oye mama ye binabye dini bibio ebye dini ti ndi musilamu bibye nebiri ne mama asigalenga mama mulekere bibye bwafa mpugambe kinene gendo gule kese singo kupe nungi ba muzike mama ngaze ndi musilamu ngaguli musilamu gwe imamu nga Sheikh Dawa ugwanga seka kadde bana esi byange seba seka yabachogera mama ulirize urunye atali musilamu Allah nga mujurudde gendo gule kesi esingu kube yebeyi mama mwabazikwa afunde si musilamu azikwa mchitibu ufuga ngo kulaba nina che nsimbu ngo wange simanya bakitambula na ibigambo byose echa na bichi ya gamba saidi na hali kachita wafunde na mwagama nti hizi habufawari ote chetuliko kati olwaleero chetuliko chetu ugira kati sawa mukirizo gendo kutoe kwenye gira mukuzika services zo kuzika zo nazi kole yetata we funeral service ajiteke ye na gendo biteke teke ye mama byakiridizam ati mato chindu abantu echitwe munyisa tugenda ne tuwe kalaka senu nibo ya ati muno mbadde mukola na ye yafude tusonda sente za kumuzika nozi sonda nibagana nibagula mukesi nebirala zeta sete mwisonze ni hata kumama one weka la kasa banda ni batu watu ugira kumama tetu ugira kudini ya mama chonchidamu tetu ugira kugwangali ya mama tetu ugira kuchikula cha mama tu ugira kumama mama sigala mama asigala inga mama sija mkulu wa mwia ngambe chigamu nangatu wakuuza anga mchala chigosi ngo kwa gala mboga mati mami wasobi nduwache nangati mama tibamu gira agira nya mama sigala mama mchala babuli jo mchala wangi anu Soro gamati bune mama wange sigala mama. Kwa mutufu mungeri mwidentegera ye ne baba yogereddemu. Kubanga hadithi eriyo wechitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Era nyina gwe nawulida nsoma nga era gisoma bubi. Ekigambo sahaba yamubuuza nti mal ahaqqu nnasi bi husni suhba. Ekigambo suhba mu luwarabu kitegeeza mukwano gwange okulusegere. Munywanyi wangu gamba munno eri bakiyita bitwana mu lulimi olulala munno w'omunda gwalifudde mukwano gwo asembayo mu mikwano nabbi namugamba nti ummuka kitegeeza nti emikwano gwe giri mingi ekyo tekigaana nti emikwano emirala giri mingi mukyala mukwano gwo abaana b'omikwano gyo banyoko mikwano gyo n'abala mikwano gyo ne ahaku ala wazin afal kitegeeza nti asinga abalala siga ya tafdhili tafdhili kitegeeza nti waliwo gwe baba basinze namugati wumuka
kati oliye government tebamugeraageranya waliwo bino waliwo abalala waliwo abalala kakati maama ono ya government maama obwa abafudde tuweta bamukuziika kwe ne kesi tomugulira nga wali mubaffe wali mubaffe bwe batu nga nze mbategeeza maama bannange kubanga wekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wetusomako eddiini eno nja kutumutuka ku wansi wano mbadde nkyali ku Allah yatugirayo ekifaananyi kya maama butya bwe yali badde yatuuka wuwo okumufaako olw'okusigaza obuwomerevu bwa maama asigale ng'akyalabawo kibayita maama yagamba omwayimani bwe baali mu lugendo olwo nga maama afa kubanga olugendo baalulimu basatu yamugamba nti anti ummi baada ummi kati gwe gwenda bakonga maama kugamba okusigala nga nkyalina obuwomerevu bwa maama ye gwe gwe nkyalaba konga maama maama w'omuntu abo ate nno si okumanya maama aba munene nogwontu teyakirafu buli kibayita maama kiba kinene buli kibayita maama kiba kiki tubadde makka mubitututte makka tugende tulabeku omulukura maama w'ebitundu maama w'ensi era mubyafuula makka okubanga w'amaanyi omulukura maama w'ensi era muntu wagenze maka taba muntu wabulijjo etuuseko maama wensi ensi bwesibuka era olaba nti oli wanjawulo mu Qurani omu tulinamu essuula buli adde maka oli wamukisa abadde maka sheikh agambye ekaseera mungu mwongere okumwebaza olw'ekyengera kyemwafunye okutuukako ensi wetandikira maama wensi mukulikeeyo bannaffe mukulikireyo ddala netubamu essuula mu Qurani bagita umul kitab surat alfatiha mu Qurani tojja kusanga suula egisinga era mu Qurani essuula zonna zisomeeko ekitundu oba tutya ako nako kutendewala okutegeera yerimu ekigambo kyokka alfatiha mu suula mu Qurani yokka nabbi kiyannyonnyola omuntu bw'aba akyogedde Allah n'amugamba nti hatha alabdi walabdi ma saala alfatiha yokka mu Qurani munna yagamba nti olikisoma nga Allah agamba nti ekyo muddu wange kyogambye walabdi ma saala kyosabye kyeŋŋenda okukuwa hatha alabdi walabdi ma saala ekyo kigambo kyawe ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu Qurani yonna temukina wekiri ye umul kitaabu tesemwako kitundu bwoba ogisomye gimaleeyo suula zonna zisomeeko ekitundu mu Qurani mulimu nalina aya esatu osobola okusomako emu nga kompadde kanyomedde bwe tuddamu kati okola ebyaffe tukulembeza alifaatiha yaffe buli kyogenda okukola kyonna tukuze tulaba wali mugira nga alifaatiha ye buli kyogenda okukola kyonna eno irimu tuve ku irimu ez'okubba sho nzibwe ntira okuziyita waliwo irimu ezisomesebwa ez'okubba sho oli agamba nti afuna abawagizi tetuli ku irimu zakufuna abawagizi katusomesa irimu ntuufu ega sheikh Yasin bigwa binyuma webituukidde okugwa nga tebitandise okunyuma naye mukkirize ku kyentegedde olwaleero wiiki ejja seeka tugenda kuba naye inshaallah seeka nkusobokirize obudde bwe obumpeddeko nsibulira abalungi abatulaba njagala okubebaza abalabi baffe aba Delta TV tusaba Allah jalla jalalu basasule musira ate n'ebigambo bino tuleke kunyumirwa bunyumirwa wabula kyowulidde ate kitwale nti kikulu nkusaba kibeere nga kikyuse obulamu bwo ate kikyuse n'abalala beera ambasada w'abalala kyowulidde kituuse ku balala twebaza nnyo abanaffe abacapa General Enterprises abakola omulimu omunene kulaba nga tubatuusaako ebigambo bino atusinkanye Allah wiiki ejja insha allahu taala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبدي ملاي مرونجي هو برنامج إنتاندا يوبلام. وانا ويني نقول دلتا تي في. وبدي وانغ بدينا. وكتولا كوم بيوزو. غوكون دباكو نانغي بوديو. جاكر اكسيم بايو. نان تو ميدا بدينا. اتوا غالا. سبا كاتون دا اتوا غالي. كاري. نتو ميدا نيو. بوي نا. كوزي سا. بولكس بولكس افيزا شابا. وليمو لابي مرونجي. اتير وليمو تو مرونجي. وانغ بيو فيم شابا. غامان تو غوزا غوي. وملام. ويبالي كتام بلانا في. Na kuteka sente mudawa nze matovashira fubazanya nengo gemanyaganga nkoze
ne muganda wange Emmanuel Sebyala yabadde ku kamera ate mugongeri mu control room iliyo jajange Emmanuel Tankome wamu ne kojange abechibirige TV Delta TV program entanda iyo bulamu wanonyi sisukao olokusatu oluja inshallah nolokuna sawa satu mpaka sawa nya mpaka kasizan Sheikh Yasin nja kudda naye omulungi katonda musaba bankumire tusinkagane musabitija na buli mwaka mbere bulungi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.